Weyagaliza weka. Abayagaliza webagatako eri. Hey, weyagaliza weka teba wa ambana. Byalimana. Teba wa ambana abo. Kale, nabana ingatupa kuisayo muhidi mwe kupanga hati mwasiye chizamu amanyi. Mm. Chirunji nyo, mwebadidela. Kale, tutaandikira ku over the weekend mbozi ya singa ndalo kutambula yali ya Mayinja. Mm. Mayinja ya kuyolu yimba. Baganye. Mm-hmm. Bani. Abantu. So, tuwe Mayinja. Vera confident, vera mgumu tofai. Habiburu unji. Vera confident, vera mgumu tofai. Kakano, msabanda andikila kusonga. Sini mwagazi murungi wabla ndi mtu wa action wa bikolwa. Buli omuchi abasoko kumanya mukama wange nze gwe mulaba wano nagenda ewa President Museveni. Njagala buli omungu okola ki? Ng'okiwulira. Nayagala tumanye ekintu kikyali ekintu kikyali ekintu eki? Tubadde nga tulwana otabaalo luno nga tulowooza nti oba byakusaagamu nga nkimanyi nti si byakusaagamu. Nezi n'ensonga za ggwanga natuukirira President Museveni bali abantu babiri. Ye ne Lumumba. Natuukayo. Ofuna bulungi. Na ye tachayina jatwala ggwanga. Mkakasecho museyo chikoze. Oyiri to Uganda mubiri. Abala bakwe simba kwe bakwa. Akaluka ko muzeyi. Muzeyi. Akaluru. Nayenga baganye baganye nze kwade wi message mu luyimba obuzibu mwe nyimba muzitekinga person yesonga lwachi ati agenda kukka kubanga mwagala tuyimba omuntu obuntu ntunga tebupazolinga na ku muntu mutwete bomuwa kulowoza kukirowoza ko artist aba messenger wa bantu kati ndo nsobola kuwa ati kino ne kuluno kugambye kukyenda byabantu bakoze ki baganye anna na sijagama akalukali kalango era naliyo nali sina babuze nebyo neivudde after abantu baganye kyenda bye mwe mukole okunoonyereza mulabe bakirizo batebakirizo nze kuyimbira kiriwo nechanja kuyimbira kirabo lero inzo kubanga onyize nnyo kubanga maybe nga tikiri kusaidi yo na yatire na imbe kiri kusaidi yo maybe ja kusanyuka nenge kiriwo kata watu bakoze ki baganye. I'm an artist kati bulirompa kicho kuyimba ko obota nso ku limit myself to limit my potential. Okay, kati siri mbya kufuzi kugamba kiri ku ground cha watu bakoze ki baganye. By the way, luno sire luyimbo lugendo kusoka munyimba za kwa controversial. Tuogerako tusoka ntula Ronald Mayinja watuli kubunkeke Ronald Mayinja wa Afrika teri yakola ki ayamba oyo mwamwagala banaye kata mumwe kifo kya gomba egomba yewabwe eje bali ne nimenayo nime mupiwe gomba etakola kale kasimu logo muradde taina gwaganya da Mayinja twali no buzunga buli ku wakati wa Mary Flavia na Mulindwa ne Mayinja atugamba ku Mary Flavia ne na Mulindwa ani gwe tukola ki gwe tuleta nze nali koko na abantu be nga Mary Flavia bagambo yewaffe ngamba ga Mayinja yewaffe baba sebo ne bagenda Mary Flavia yagenda ebwere esima ya kuzala kati aliyo ne byako teli site bimanyi nile yagenda kufuka mbaka parliament Mayinja yani badenga amudira mbigere na tutabuka paka nakati tuchemuze ya bachi. ali ati naga naga. Oka kananga chifo cha gombo mlale ya kuzechi. Ya chitute. Kati Mayinja bwa amalo kuwa mtuli mkubunke nkawensi wewe mkubira. Bwa kubira vizemu. Wakati yao ngachika mwantu ya genze kwa president. Ujia tu gami atelea genze mubu ulira. Evili mugwanga. Ila nakuwa muna kaimba kwasi.
bizemu ebyakulwanya bikoze eki bizemu kati atugamba nti ya closing okuva ku opposition n'agenda ko mwenaali mu atena avayo n'akuba kulachi poza imba bizemu ngenkofira eganyo mutuuka kati wamalo kuba bizemu soko zetu wekantu kenkofira jukire bisere byali tuliyambala ki ngule abana batanikire ekibuzi nti kasengule ya mulegaya Bwana byatandikira. Araga saka sababu lengule mutuka. Araga mengule yali ya magwa. Aba, tia kabano nya wawo ngate wali wo yene bamwe ya edi mutwe. Omana ya mburiza. Nyaba naye. Fabazade oba akazala kana ko. Tino kabama za head bofofiro we pele we muita. Mutera na bikabwe butiba. Bonna bali bambadde engule ye bamuwa edi shield ku umuziza mpe okumuyingira mu kiwanga ah nga nagwe ko analysis gati kigambibwa awo eramu na eki ekimunyiza ku ngule zonna eziriyo wachi bampenda gaya umara muwe mulagaya baba gamba obumu babubonero nete muwulira muwunyoma kano kali kabonera akakwatwa mu bantu bonna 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 eyasengere ekutte bulungi eyamukulu matovu ekutte bulungi eya bobi ekutte bulungi eyiye muguddemu alinga ayambadde entamu muli omu apati alinga akacaka vetia namu alinga ayambadde akatamu kakati wamala okuvaawo ataddayo n'ayimba oluyimba awasaza ddemu azeemu enaalemu akayimba ka muzeeyi netaito yakakayimba eriki muzeeyi akalulu ani atekamu okasprano yo yenyini kati oluvannyuma lw'okusirikira okumala ebbanga ddene era yakomyewo vidiyo nalika yagikwatira mu nzikiza kale ekirungi kyamayinja consistency ye afuba okulaba nga event ebadde eyopposition bwagivaako adda kuya gavumenti kati yazizaako bwogiwulirizaamu ya opposition kyabantu baganye but kyekiri munda bino tugenda byogererawo nekirabika ki ekyamayinza muzeeyi yatulabyeko okusinziira ku ngeri ebintu gye birabikamu igwene gyo nibyo birabamu bwolamulabye nnyo mutabani engeri amagye gyagajjayo wadde ne bangambe diversion nsiba ngambe ne bansongera n'okunsongera nti nene mwa ntagula mbu yawandise lwaddeggulo yagaye mbune omutani yagambye mk ayingirawo omutabani yaba buyinzi yamaze okukonfaminga kitabe bagamba nayo diversion kubanga abantu fx za magye zigamba muna magye avaya ate nagamba ali mu picture yabwa president naye ekikulu ekiriwo abantu bano kubanga yeye janale kulia because omunamaje wale tasawa kule kulira na ye kiriwo kiriwo ekyo munda bagezaako okubada diverting okubajja kuono baba yiko gwe baba tega I have seen those things over in sports wabaye picture joyagala okungamba nti number 3 bwemba nga muli ba team ye mubayinzo leta nga simanyi nnyo misinde nenga gonsingako kakati mufo kya nze nga kati wemanga nange ndi competitor mulungi mufo kyo kulubirira gwe nze bantega maso ne bajja ne bakuteekano kati zo bwanga abuli kusaimo ya singe misinde mu team ya BBS nembera ngo bwanga abuli kugwe kumbe half ya ita we era lwaga na baita komwe